Baba ikiriza nkwandulira abakulu b'ebibiina ebyobufuzi betuvuganya nabo. Getuide wa Yesu twena twena tuba tulibaana. Sabadulizi batugaita tutera okwagaana na gano era twabanga twena twena tulibaana bo. Olumala twajja twakolerera ebyaife aye gano twabanga tuikiriza ensonga endala era twaisania kirala. Baba ikiriza nkwandulire owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa Ndobo. Musengwa mulungi, ekiseera kyona kyona. When I was introducing the political leaders, the rain has come, meaning we are all now sanitized as political leaders. Praise God. The Uganda matters have now come to say we all leave this place different people spiritually. Baba ikiriza nkwandulira abakulu b'ebibiina ebyo. Nga certified NRM representative kusheno. Nze nina obukakafu abanupu mwaze n'amazzi. Ago mukisa. Yateze bipaipo. Abaana bangi. Omuntu eyali anayogera n'omuntu. Abaana bangi. Olabe gatiri. Abaana bangi. Okufuna paipo bazeetoloze Namugongo. Nga bakimanyi bajja mwa. Okiriza nti bangi. Batambula nabo bangi. Kakati webala wenga. Kuri kumbucho onyore kugati. Webala wenga banjudde ne basimula paipo. Ye mama. Enkuba ereto nyabanze wanika kikono. Anango mwana w'omukazi oyo. Naye nzijukira twali twali kitendeesi. Kati omwala bamuyita Ssonko. Kati nga twejerega. Ne katuone bad day tugenda tujerega Ssonko enkuba yali etonya. Kati Ssonko twali tumujerega oba kiki? Batwali mujerega kiki? Bakyali kyabusizi bakyali kyaki? Ssonko katubambi tumujerega atunula ku ddinisa bati ddinisa neryeggula. Ssonko nafuka omusezi. Ssonko abajja bati akasumanye kava mu ntebe ne kagwa. Ssonko enguma n'emukuliro nako yava ne mu stream gye twali munagaya naso na mu stream. Ali galuvudde mu mboozi z'amalwa. Bintu bya Katonda. Bibuzaabuza. Bibuzaabuza kubanga enkuba gyeyavudde. Kuba ya mukisa. Kubanga kale omanyi waliwo ekintu ekijja. Tusakirire tujja ku sitaani. N'ekifo we muli na sitaani ayingiriremu. Nawe ogambira nti olaba olago bwe. Kyokka enkuba mu Bayibuli etegeeza ekintu kinene nnyo. Kibanze nagamba Katonda nyamba nve ku booda. Omuna booda nzija eri yange nga olaba. Kyokka we twabagamba nti kutonda si yafuga. Bikitondeko naawe wakitondeka. Gwewala ne. Nga wakitondeka. Nina bizibu byange. Mwana kula wangeri jenia mwe mke project kipichu yunga mati gutwanda si yafu. Mkule mbeze guanga round so mkone kuwa ne kulaji. Anna. Echo tiyachi ngambia. Echo tiyachi ngambia. Ani zoko gerebe na tabi ongera. Soa wanda mosa bigambo mkamwa. Na heye nkuba. Yato nye. Paka nakati. Pozi nete ache narabieko. Awe kaba kamiufu. Kawe de. Baba kiriza nkwanjulire amuliyati. Baba kankwanjulire omwana we waife kubutaka we yamerera we salamu musumba. Baba ida nkwanjulire Kyagulanyi atine bamukubire nga kati nga basuga tebamanyi waabwe. No bamanyi baagala. Anna. Amanyi gakyalimu. Manya abantu babeereyo ku mwenge ne bagamba agenda kugwamu ne gakyalimu. So buli gwe basasula okumumalamu amaanyi tonnakola kimala. Mugira mukolera so olunaku leero lwa Monday mbadde esaa tugendeko mu meeting kuba tusasudde bangi. Tudde ku drawing board. Tetuddayo tubabuuze bulijjo mutugamba omusajja anafuye. Ng'enduulu yabadde y'amaanyi. What happened? Ate abo be balonzi. Abo be balonza abo. Twabalaga bulungi ebifaananyi ebyali Namugongo. Bwe balonza abo. Basinga twabaddenga
oba tuli mu dina yabagagga abagagga tibalonda baina abali mukirialinga konteina zana alonda naye abwe twabadde atutwale unakadenga kamu na mugongo mwana neranze nchai nobukakafu mazi agabe acha bisanga mbiate bale nwe mwe bale kubanga mwazze mbona abazze babye abakulembeze nga tuvudde ku chachi bale nwe mugatuze mu bayi baka ayekuba kabonero ka chikamkisa sihinzo kubanga mwana adenga ina tapu ya sumula agulwa nena yeye etya ne mbumbwa ko neti nzuna ka ne babye okimanye kubetonye Onyimse wenti Kalata yadde ku microphone nabyo nonera dalaba nalinga abali Naga enkuba yatonya. Amadi gagwa. Gagwa kale awo gatuvuddewo.